Hello guys, mwebale kudda ku YouTube channel yange at Rhino Shows. So mwana watu nelero nkomyeyo n'engatto esingle training nowadays. Engatto eno yafulumye ennaku z'omwezi nga 10 guno omwezi gwe tutambula gwe tulimu. Engatto eno ya Super Mario, omuntu gwe mumanyi nga gwe twazanyanga katooni oba mwazanyako ku bugemu bwa Super Mario ku simu ku kompyuta. Bakoze engatto nga ye training nowadays. Nenga mwana watu tewerabira okusubscribinga kubanga kyabaleetera video ezisinga. So nengatto wano twabadde mu museum e China gye nabadde era gye navumbudde engatto eno. Engatto eno olwansonga lwaki bagifulumizza giteeka mu museum e China nti si yakwambalibwa muntu wabula bagitaddeyo ebeereyo olwansonga Super Mario bagenda fulumya firimu ssaawa yonna omwaka ogujja. So zino tool ezagigasa engatto eno, mulimu nnyondo, mulimu magalo, nga mulimu buli kimu gwe kyolowooza naye nga yeyasoose okubanga zikola eno engatto. Wano eno ke kano ka clip nga bakulaga engeri gye bagattamu eno engatto. Wano kyabadde kyalaani nga kitunga eyo logo. So mwana wattu ogirabye gye bagitunzeemu. Wano kasitika nga kagamba mu luzungu nti The Super Mario Brothers Movie, ekitegeeza nti firimu gye mbanyonyodde egenda fuluma omwaka ogujja. Engeri gye bakozemu eno engatto ebeere ng'etunda eyo firimu olw'ensonga nti kyewuunyizza nnyo abantu nnyo okulaba nga bakoze engatto bw'eti. Era nzirako awo nembuuza nti oba waffe Uganda enaatuuka wano ng'olaba enkumunyi y'abantu oyinza okugamba abantu obungi abadde bagyetanira ogiraba nga bonna batandise ogikuba ebifaananyi lwansonga beewuunyizza nnyo ng'eri ku maketi. So mwana watu ka video ono zamukekkanyiza wano balaga made in USA, ekitegeeza nti bagikoledde mu America naye nga okugipremieringa bagipremieringira China olw'ensonga nti bwe bali abantu abasinga ozanya geemu eya katooni ya Super Mario. Yengatto mwana watu etunda ennaku zino naye kyewuunyisa tebataddeko price yaayo nti eri mu ssente bweziti oba eri mu bweziti, nedda wabula bagikoze mu ddiba eggumu ennyo ddala nga lya leza ate ndowooza ogiraba wano era n'omwezi gwayo bakulaga. So ebisigadde munnange neyanzege naye tewerabira okusubscribinga for more videos cause nkyabaleetera engatto ezitunda mu nsi yonna nowadays.